Tukwebaza nnyo okuba ng'okyatambula naffe Fayiro okumeza program gy'olaba Fayiro gye tugoberedde eya Lumama alina okwemulugunya ku mmotoka ye yagula mu 2014 yali yaakagigula nti abasajja ne bagitwala ne gye buli eno kyakyaginoonya ekyabuze. Twagaana okutunula ku ludda luli olulala mu maaso awo okunnyonnyola biki ddala ebyaliwo. Twongera okutambula ffenna. Mama agamba nti omulamuzi yamukiriza okweyimirirwa ku kakalu ka 70,000 eza Uganda era n'azisasula ne yeeyimirirwa. Oluvannyuma ng'omusango guwedde, omulamuzi yayisa ekiragiro bamuddize emmotoka ye n'ensimbi 70,000 ze yali asasuddeyo ng'omusingo ogwa kakalu ng'ayimbulwa okweyimirirwa. Kyokka Lumama agamba nti ekiragiro ky'omulamuzi eky'okumuddiza emmotoka ekyo kyaziimuulwa era emmotoka n'esigala ku poliisi ennansana. Banja mu kaguli akakooti ne banzizaayo mu kkomera. Banzizaayo mu kkomera olwo kyakitegeeza nti nnindiddwa genda luzira senga ssente 70,000 gyali sikikola ki tegifunise. Ne nkubeeka ne bandeetera ssente ezo 70,000. Ne bagenda mu banka ne basasula ne baleeta payslip. Akaduukulu nakavaamu ssaawa zaalinga 12 nga bbaasi ezeetwala baki etwala abasibe. Bwe ntwa nava mu baasi nava mu gundi ne neewuunya ebintu byonna n'addayo eka enkeera yali olwalinaku oba lwalirwa Friday ne nkubira looya wange looya ne ngendayo ne muyitiramu ensonga zonna ngamba omusonga babanga baagambye nti omusango gwa traffic omusonga gwa traffic tebagukola ki tebagugaana naye senga gubadde gugamba nti terrorism ekiwandibadde ekintu kirala kubanga bwe baali bagamba nti emmotoka yaleeta ebyokulwanyisa okuvaawa kuva Somalia naye kino ekya traffic nti tekinnabuzibu ekyo genda omusango ogukkirize n'omulamuzi ajja kukola ki atanana ayinza n'okukuta buti n'ovaayo era bwe gwali nkeera nga nzirayo nga ngamba aba traffic nti omusango ngukkiriza enkeera ennaku lwaddako ekiro ekyo nakubira looya ekiro ekyo looya n'angamba nti omusango tebakukola ki tebagwegaana ogwo gwa traffic bwebanga gwa traffic nga bw'oyogera mu gundi naye gwe kati ddayo mu kkooti abapoliisi obagambe bazeeyo Fayiro kuba baali bagijjayo nga bagikomyezaawo ennansana. Bwe ntyo nakola ki ne nkomawo ne nzireyo ku poliisi ne bampa ennansana. Ntuka ku poliisi ennansana abatraffiki yali akola ku musango ogwo namutegeeza n'aŋŋamba kaakati ti kale katukwate Fayiro tugende mu kkooti tuddeyo mu kkooti. Bwe ntyo naddayo mu kkooti bwe ntuuka mu kkooti kyanneewunyisa nnyo omulamuzi eyansibye ogende na 14 luzira ate omulamuzi y'omu nga mmaze okukkiriza omusango n'aŋŋamba nti bakuddiza emmotoka yo n'70,000 bagikole ki bagikuddize. Kigamba yakola koti oda enziriza emmotoka era 70,000 yeno koti oda kati ate n'akola ne release oda egamba nti omusajja bamuddize emmotoka ye n'ebiwandiiko. Bwe ntyo nava ku kkooti ng'amanyi nti bagenda nabweru ng'ebiwandiiko bino babimpadde ne ngenda yo ku nansana ng'amanyi nti bagenda kumpa mmotoka. Bwe ntuuka wali ne mbalaga ebivudde mu kkooti actually n'omusirikale yaliko owa poliisi gwe twali naye wa gundi nabweru ku kkooti yali akomezaawo Fayiro kati nga baŋŋamba nti ti esoko ninde tumale okkubira ki abaaleeta emmotoka eno wa nga bakoma nga baŋŋamba nti order from above bagambye nti emmotoka kati kkooti gundi ewedde kati abajja ati bagitinako obuvunaanyizibwa. Emmotoka eyo nagitambulira emyezi ndowooza gyalinga ebiri ng'eri awo ennansana nga buli muntu agiyitako ng'eri awo ne babuuza emmotoka ya UN yakola ki emmotoka eri awo eriko agagambo ganene ga UN. Kati ekyaddirira abajja ati baatuka ekiseera tebajja kukima mmotoka.
Lumama yannyonnyodde nti baamutambuza ebbanga eriwerako ku poliisi y'e Nansana, kyokka oluvannyuma lw'emyezi ng'ebiri ate beekyusa ne bamulagira okuvuga emmotoka ng'agyolekeza poliisi ya CPS mu Kampala. Ndi wano baatuukira mu woofiisi ya Fande Lawrence Nwabiine, ono eyali adumira poliisi ey'ebidduka mu Kampala ebiseera ebyo. Olunaku lwakya lumu nga ngenzeyo okucekinga ku bajjaati ddi lwe bajja ddi, ne baŋŋamba nti order from above, vuga emmotoka tugitwale ku poliisi ku CPS abajjaati bwe bajja ogijja. Ne nkwata emmotoka ne ngistaatinga ne nvuga ne ngitwala ku poliisi ne ngipaakinga ku mulyango oguyingira gwennyini. Ne nteekayo ebisumuluzo ne bampandikisa awo, emmotoka bagifunye biki byonna ne bantwala mu maaso gw'owa poliisi atwala traffic. Yali atwala traffic mu kiseera ekyo, yali addira mwami Kusiima nga bali bamuyita Naye Lumama. Mwami Naye Lumama nayingira mu ofiisi ye n'antegeeza nti emmotoka tugitadde wano tukyanabye tukyekenneenya. Pulezidenti yayogera yatugamba yatulagira emmotoka eno enoonyerezebweko era bakyanoonyereza waje yaje explosives okuzireeta wano. Kati nentegeera teriyo nambadde nkyali kumiga simanya ani ali mabega wa kintu kino. Kati nemanya nti Minisita Naye Lumama akimanyiko. Baluli president baayogera nga president nga simanyi. Kati nemanya nnoona akimanyiko, then ne State House ekimanyiko, ne JAT ekimanyiko. Maka nenjirekawo nengenda. Bwe ngenda nawisaawo ennaku ssatu nenkomawo. Nenoonya Minisita Naye Lumama. Naye Lumama namusangawo. Naye yagala nnyo n'aseka nnyo n'agamba nti nzo ndaba nti teri wano mu Uganda ansobola kumpa kintu kyonna, kumpa oda oba kuki nti ndizinga emmotoka eyo okugyako pulezidenti yekka. Lumama alumiriza nti wadde yalaga Fande Naye Lumama ensalawo ya kkooti ku nsonga y'emmotoka eno, nti naye yamuddamu nti ensonga z'emmotoka eyogerwako mpanvu nnyo era zirina okunoonyerezebwako. Kyokka nti waliwo omusirikale yamubagulizaako nti baali batwala budde basobole okutundira emmotoka eyo ku nnyondo. Nemanya bintu biri siya sikitegeeza pulezidenti ddala. Emmotoka yakola ki? Oda yabwa wa pulezidenti. Bwe ntyo naddayo. Enzirayo nenyumizaako omwami omu. Mwami omu n'angamba nti naye mwami Naye Lumama oyo nti aliko omuvubuka gwe bayita Martin. Yamutuukirira ku bantu bonna baakoze eki. Musajja muzibu, talya ssente, naye waliwo abamutuukirira ne balaba engeri gy'akola ki, gy'akolamu ebintu. Naye mutuukirire. Ne ntuukirira Martin namuyitira. Martin n'aŋŋamba nja kumulaba twogere naye nti kale. Martin n'agenda n'alaba Minisita Naye Lumama n'akoma n'aŋŋamba nti asabye obukadde buna emmotoka ogiririze. Nengena nenoonya obukadde buna ne mbuleeta ne mbuwa Martin. Martin yamala ennaku nga ssatu n'akomyawo ssente n'aŋŋamba musajja ssente azikoze eki, aziganye. Aziganye nti naye zakomonga 5,000 gakoze eki, gavudde nafuna 3,000,000. Ne nkwata ssente zange nengenda. Kati mba ndi awo ntambula ku poliisi awo waliwo wa poliisi eyandabanga. Kyava mpita ng'awulidde ku nsonga zino ez'emmotoka eno. Kyava mpita n'aŋŋamba waayo nti bange gwe nanyini mmotoka eri nti n'aŋŋamba emmotoka eyo bagenda gibba era olukwe lwonoono n'oluliko lwakubba mmotoka eyo. Ne mugamba yi pulezidenti eyagamba nti emmotoka bagikwate nti wulira byange emmotoka eyo bagenda gikubbako. Bali mu kutwala budde keneemweza emyezi mukaaga ng'omaze ogikola ki emaze okuvaako tojja kuddayo girabako. Naye kyenkusaba nti bwe wali ova mu kkooti kuba namuyitamu ebya kkooti byonna byonna natambula nabweru biki byonna byonna banzunziza banzizizeeno banzizizeeno bagambye abajjaati abajjaati tebajja nangamba kwata ebiwandiiko ebyo release orders ezo ozitwale ku police headquarters enaggulu. Waliwo omwami bamuyita Karuhuka ye director wa ligo mu poliisi
omuzimulage omugambe emmotoka yange bagiremedde wali ngaate poliisi yakkiriza emmotoka bagikole ki bagimpe nabukkiriza nkukola ne ŋŋende ewamayo kaaluhuuka kaaluhuuka ne ntuukayo n'akyewuunya nnyo n'aŋŋamba poliisi wetukola ate kkooti eragidde balirizinga emmotoka ate bagana batya okulirizinga mmotoka ne mugamba muna tambulidde emmotoka nju kumbikooye n'awandiika emmiro n'aŋŋamba n'ebbaluwa sigenda gikuwa kubanga tukola intermemo aba staffu baffe bazikola ki be bazitwala kati gwe keera enkya ogende emmotoka eno olwa buzibu bwempulidde kubanga emmotoka ne bakiteekamu ne pulezidenti mulamba nti pulezidenti yalagidde nti ndoza yalina kye yasensinga naye bwe yalaba ensonga zino kati n'aŋŋamba genda gwenkya keerayo ku poliisi nasanga ebbaluwa yatuuse dda owa misitani batukuba ni misitani wabiine yakuba n'emmeeza yaŋŋamba mushiija we wekaata oyinza otugamba nti ogenda okumpaabira mubakama bange nze teri mukama wange oyinza okumpaabira yakuba emmeeza nasita n'okusita ebigere bwati toyinza kumpaabira teri wano mu uganda asobola kuŋŋapa oda n'omulundi n'ogwo keebe kkooti keebe dairekita kabeere amuntu ogwo pulezidenti yeka alina okumpa oda okuliriziga morokeen naŋŋamba tuula sita nentuula naŋŋamba nti ondaba wano ti nze mpulira kigambo kya pulezidenti kyokka fa okumeza epurogramu gy'olaba katumulemu katono tujje twongere okugoberera fayiro eno ey'emmotoka myaka 7 Lumama anoonya mmotoka eno era twagaana okulaba afande nuwabiine yayogera ki ku nsonga zino katumule tujje.